mukaweefube w'okulwanyisa ekirwadde kya sukaali abakugu mu kunoonyereza ku ndwadde eno okuva mu kitongole kya Medical Research Council kya Muliibwa bakubiriza abantu okwekebezanga mu budde kibayambeko okujjanjabwa sukaali ng'embeera tennasajjuka. Tukibuusa maaso, gezaako weekebeze nga bukyali kubanga bwe weekebeza kikuyambako okutaasa. Kino kino embeera y'obulwadde bwa sukaali yeeyongedde kubanga twatandika mu 89 nga bantu bakabanye sukaali virus weyajira wano okusinga endowooza erinnyo ku mukenenya abasinga tuba tetumanyi tubala tukebera bukebezi batukebera bagamba nti awolina oba tukakasa oba tolina kyomanyi era bamala kukebera ne baleka bazuula ekituufu. Abatuuze nga bakulembeddwamu alima Bernard Katumba Ashiraafu n'abalala bategeezezza nti obujjanjabi bw'ekirwadde kya sukaali bwa buseere mu malwaliro bwe batyo ne basaba gavumenti esembeze obujjanjabi ku bantu naddala b'omu byalo. Amalwaliro mangi ekyamazima ebintu ebyokukozesa ku bulwadde obwa sukaali nga sukaali si byamaanyi. Oli bwakunnyonnyola nga tali mu kitundu kyeno olabira ddala ng'ebbeeyi nnene omuntu tayinza gisobola kati kiyinza n'okuviiramu omuntu okufa. Bernard Ampirwe nga munnasayansi akola ku kunoonyereza ku kirwadde kya sukaali annyonnyodde ku bbanga libamaze nga banoonyereza ku sukaali na biki bibazudde. Twazuula abantu abalina ekizibu kya bulwadde bwa sukaali nga bawera nga basooka mu bantu 3. Naye bw'ogenda okutunuulira abantu be twakasindika mu kliniki y'obulwadde bwa sukaali wano ekyamulibwa okujjanjabwa, tusinkanye nti tukutteko ebitundu nga 8 okutuuka ku 85. Akulira okunoonyereza ku birwadde eby'enjawulo ekyamulibwa Dr. Joseph Mugisha agamba okunoonyereza kumuyambye okumanya abantu abalina sukaali ne bye bayitamu. Twagenda okusanga nti n'abantu abatono abatalina mugejo nabo sukaali ekola ki? Nabo sukaali ebakwata. Tone Kitenda ne Katopo, BBS Terefayina. Kale kulikayo omusasi waffe bwe tweyongerayo ebyokuwulira ebyokweyimirira.